Amawulire gaagano nga gakutuusibwako Yusufu Salim. Abayimbi ba Good Life Radio ne Wizo bwe twogerera baliira ku nsiko omusasi waffe kaaga kwe mujjo. Linnya lyange olisize enfuku ogambye abantu ebyennyanja byange ebyentunda bifundu. Amagoba gange gakukwase ensalwa songa manyi gange lwaki oyagala okufuna mangu. Oyagala bineme ebyange byononeke abaguzi baduke firwe gonyumime. Chatty, mouth, we want to see your papa. Chatty, yeah.